kutwara kwe Sara na Roga. Nakuwele umami wange. Wempa siza leo. Mubutongole. Okuva leo. Mukukiriza kwa Kristo. Nokufuna maka. Mubulungi ne mububi. Mubulwadde mbunamu. Nja kunywerera ko. Okutuusa okufa okuva okanya. Subiza mu maso g'abantu bano nga bakyali fresh okufa kwe kulikola ki aina kute kusobola twawukanya kubanga ne mukufa tulibeera fenna ntwala omukisa guno okuyozayoza mugandange Ivan Kimuli Kigozi yoga sebo kutuuka ku lunaku luno Sara yoga tubagaliza obufumbo obulungi. Tubagaliza emirembe. Emirembe mwe mujejewe. Tejijja kugira mu baasa. Tejirina n'akola ki emirembe gyemmwe. Mukama akuwa omukisa, akuwa ky'osinga okwagala, agulewo enzigi z'omukisa, akuwa omukisa. Ate buli ebibadde bikutta obulamu bwo mu linnya erya Yesu. Sara muwala mulungi muwala wa mpisa aina dini kale kwegamba ofunye enyumba self contained atengeri ku prime land for a thousand years I love you for a thousand